Rosebom gwe mfali so boka benze okubera nga kubuga mkwano bange abana batali so kudeyo kuna somero bakandensi jangu owefu nilo mfali so kwa Rosebom mama omgongo kakuma oba oina mbili embera yona yona Joyce wa mombi mkugama nchi mfali so guligumu ogwa Rosebom gulila mama ogulile kodya ogulile senga ogulile bulimutu no man okuba kunamba ye simo eyo eita wansi omfali so kutuka kwa kuwona wuli atendia galo kutegizanti osasula omaze kugula bako nzahaji Frida Station mayanja agamba lino Any fariso ejiri makagangi jagros ko nene mfariso jino jikolewa abaru Rikings Industries Limited Embarada Emokono For inquiries visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com Roseform, home of high quality mattresses. Nze nnumbadde nina kyenzi okugamba. Kakati yagendako mukyalo. Ojja kugira olinda. Atagindeka. Nze njagala. Guliko walo yagala ngende. Kakati njagala. Yakula yagenda kula kubana. Tujja kugira olinda. Sigambye nti njagala tugende mukyalo. Ngambye njagala. Ati baby munawo n'omulekerani. Tuchukura. Oyo na yacha ali bebe ntina babera na yebo yezikyo toyina bo mulekera. Ah, abanna. Omwana yakomazeyo. Okumanya wa. Yakufananye. Yogera bara omuntu ali mama bezati. Oyo omwana yamfananye. Wese tulola. Ndi mtanjaga rombulire. Omwana oyo yamfananye. Si wo. Aga labama labe munyi. Nageza lecha bonu lexika. Panange omwana yakomara. Ne yamane sengawo lyo manyi. Sengawo. Sengawo omwana kubandi yafananye sengawanga eh omwana gwoyogera ke wafita ina go yafananye badde ki atenze ne wu oya kuonone ko musajjo mukuru ayakwe gana mwana mulimu ebintu ebiye wunyisa omwana oyate yakufananye na kumalaya bo mutu nuli abali ne bo abira unga imiride bwati ngula bidala ndabira dala go wenyi eh omwana yakufananye wali we bintu bifanana nga tobadde tobisubira kankubuze eh umusubiro taguruko kunengana Omujobote musubira kati oyo mwana ajja kutaguruka kabutaguruka sikusipidi kwakulira ayinzo bitakwenkana Kyogamba wango yagadde kumvuma bwo Nedda naye olinga gato omumpi bwadde olinga gama chomuro so kujana omugambo wange bwakusuzize butya nchyo buki obumpi obumpi sibulwadde kakati gwo badonga amati omwana anatagurukuka nanenkana kati ate kuonga ataguruka ataguruka ate yenkana omumpi atoge omumpi Kati ero lya yinzo kulowooza nti nga bazinga nnyina tali. Yenna atuuka amanya omanya nti omwana wo omuzaala. Era nja kutera kubagamba nti kiras kiboni kyajat. Gwe mu baana bange benzaala olaba oli sherin tanfaanana gwolaba afaanana ng'oyo omwana wo. Wagambye dda nti omwana anfaanana. Ate nga abalaba sherin ni bagamba nti akufaanana ate bwagira bw'ati nange n'anfaanana. Takufaanana tewasa. Kubanga n'oli ye mutegedde nemmanya nti nota obutanfaana n'alina gyagwa naawe mbuulira ku babo nkubuulire ki tebabatwala ku DNA tubere ku ekyo kakati andibadde njagala onyambeasherini ye muleke tomwesiba kati ekyo tekivuddemu okyo okumufaana n'omwana wo mbadde njagala nga bw'ogambye nti oyagala kugenda mu kyalo ogende wiiki ejjo ndetereko omwana omu tugende tukebere ono DNA omuto obadde ki tuoli tusherini tumutwale n'ono babakebere kubanga gobadde ati zebadde eh toliwo anti njagala ndabo bo mwana aba oluganda bali bafa abana abana nabana bafana nga bdiye wamala dokebera abana eh gobo tafali bo no abana bangi chenda mu mwenda kakati chimala bo mazibo dinda ko bo wale otwala bana bangi oyina yo omwana go wankweka go watwala nabo ko mukasa awo nali siri nayo mulala kakati ngeri joli kakati chuba chikola nga wafa olide nga wafa nduga makatufuna iyo mwa sirika nduga makatufuna iyo mwana abana babaga anti bafa bajira nga tuga bayitu muzikule gweke nyiri wekwate nga mwa kwata abange no mwana omuntu ali kudieni kino kibadde kya munyi abana omwana no mwana kebera abana kebera ono ngo leso lyo ala shugo gero kebera boga okebera abana okebera omwana mwana shugo yokera ko ogwangeze unabogolo olingwa eh oyina mukawongo lyo
Wow!
Bridal Center. Ngaba sani mwali ko Anit Plaza Level 1F11. Bakubile ku namba za simu ezili ya wansi. Oyagala kupangisa, oyagala kugula gomesi, oyagala kunyumori mugore, oba ku service ku mukolo. Neba metro ni mwenda bayina nengo ye ezabana abawerekera. Benyumire Maros Bridal Center, Anit Plaza.